ndaba akatali kumfufu na kuzina abusajjo bufanana ngagwe buwa butemu akwati jambia natema mkazi we na amuta abana abo kira mu nyumba temwamulaba yuki nabana mu nyumba abana abo kira mu nyumba katu watwalawa boti yagara boyombisa baba ndi wanungo babigo chiwe wade yabata kumani muri zire kuzive yiwan yabata kumani yabata tugobera yabata kumani munne zive yiwan umulangira ngambi yaje mundu umulangira ngambi yakujide mundu kanojo no we fula fude. No, I'm fed up. I don't want. I'm not used to this type of drama. I'm not. I can't take. Kati, mumpa abantu bangu batembamba. Excuse me. Koyogere ko wando muliro. Komiro ebikokoma ku mutwe. Kovo musota munyindo kati awo today. Kove sigamu kamwa. Sigenda kubakuwa. Bwe mtu ko kubampa, nga mukikirizo kubampa, munzu kusa. What you have a slow motion? Mutere mbwe murume. Ndalangayi wele demo no. Twachimanya abantu baje ne bogera binji ya musadase. Ya mukozo chimaye ozulirenga. Agera kwita. Tasobola. Tumureke. Nzalata mumanyi. Enjala bwene muruma ajja kuva watambulage. Na tuwa abantu bagenda. Tokyeke kyaka na bata dali. Jano tata. Tata wandi baddo gira kano kaganyo kola ekisoka mama gwoga tata tata muntu mukuru era naye ekyo kola akimanyi kubanga mama gwoga mba ye yakusoka e Kampala gwajja luvanyuma nga ye yajjadda ne yenda kuyiza ako kwebikka kubanga kuteka genda kola kuba wojja kulwawo zagala zagala byakwe bikabi lwacho limba lingo mwana otole kano aliwa njogere chiwangamba njogere togenda ka omwana mubulire mama omubulire hey icha njogere chiwangamba lwacho yagalo kumuwasa wangamba otya chitia eh nkuba gwenjagala okakasa hey che chiwangamba bwena gamba njogere. Ah, I'm on a move for to gain. You get it? I'm not going to get a Namugamba and Zono Gwen Yagal. Namugamba, ah, to Rachel. Oh, your tata, Katiawa, I got a Fumba began, but you said you know I get a cheat. I tried to be star by you. Joshua, between the people. Bichibi ya mpulia kusomero. And you are keeping quiet. Nova wano, no genda jibata manyi. No genda jota manyi. Ati jitachi manya. You involved in a fight. And you didn't report. Esomero mpuli fudechi. Bichibi ya mpuli da. Mbaginensi ali muchachiba mwanjula. Chichi mwe fudechi. Joshua, I'm the head of this school. Nchimanyi muna atero kufawa. Ilamu ya mwesu ngo genda. But before you leave here, before you leave this institution, the back end is here. Doctor Rachel, ntizudde leero nti gwe obusawo wasoma bw'abantu bokka. Why? Obw'ebibala bw'oti wabulowoozaako. Ennyaanya nnungi naye yeetaaga kujjanja. Tulaba ebikola byonna bitandise okubeera bitibi. Siyoka. No mupera. Nago gubaze bulungi nnyo. Naye oyo black gola bako. Tuguita omuka gweno parachuti ya mwa. Biuka. Gweta agana gboku janjaba. Nja kuogela kono mlangila. Tugulile ye bomba.
Doctor, ekyo ade nakyo nakyo kinsanyusa. Ekyebomba? Engeri gy'oyitamu omulangira. Niye linnya ly'omulangira. Akatyagala mwekyo omulangira. Mbotyo. Nkunoonyeza n'eri yonna nga nnyina bye njagala okugamba. Omfunye. Mukati mami, nnyina ensonga zange ssatu ze mbadde njagala okuyitiramu. Wendi. Njatuwuliriza. Kati mwami kiryowa ekisooka omulangira bane mulangira sikyamutegeera mulangira isnot mulangira used to know mulangira akyuse nnyo okuva maama boogera ajja mu nju eno nze mulangira sikyamutegeerera ddala ate wekituuka ku oyo omukazi nze simanyina kyakola atunuulirawo bitanjagala whenever she finds me she makes faces okitegeera azimula manyi n'omusanga mukolede obula omusanga mukolede bannange mpulira nga nfa abaalo ayagala akulinnya era zimugende nga kikuluma oba oluusi n'akutunuulira ati oba oluusi n'akukoona kwe gamba oluusi n'omubuuza n'okera ku makyango n'abuza munayemoni nnyaba ensula nasooka oluusi yebuzabuza n'afuula atajuulidde oluusi n'amala kwerowooza ate omulangira wekimugamba he thinks about it n'akirekawo ye takirabanga nsooka kwegamba nsimanyi kyakukola nsooka nja kwogerako n'omulangira nja kwogerako naye bannange kakati kyemutegeeza nti era nkomewo lutu yakutaano nga nsaba kintu kyekimu bakasitoma bange bali wabwe baagala kuyingira muno kulya mwe temulya temunywa muli wane ne muwowogana buwowoga nkisi temuliko kati bw'obadde eryo badde owulira bubinyo kuba tuyimba ku nnyimba ezisusuuta ezisusuuta obwakabaka bwa yesu nze francis elizabia bozibwa nabalubaga butelefu n'ensindiki bwe buwooya nga siri muntu wakuzanyirako tufulume sebo wano wetuli tutuddewo nga bannayuganda era tuliwo mu kitiibwa kyaffe nga bannayuganda tetukomyawo tusitula ekitiibwa kya yesu guno omusaalaba toguyita gwa muzannyo muvubuka ne bayibuli egamba omuntu tabanga mulamu lwa kulya kwokka tabanga mulamu lwa mmere yokka wabula n'ekigambo kya katonda kiri mu bayibuli gwoli ludawa gwoli wa ddiini ki ndi mulokole wanotundawo emmere ya buli kika buli gy'oyagala biya soda buli gye baagala abantu nkibawa kakati muvubuka nkuwulire kiki fuluma mulasaatiagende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 g
Wali osibyeko. Wandi wadota niko tusibira. Wali osabyeko. Wandi wadota niko tusabirako. Kuchu. Gwe chendese mba Florence. Chite chigambika. Chirieri mbirigo. Banubadukira wano. Nze singamba de city ya ku police. Nandi wadika tendi ku police. Ngampari yeyo ngantuteba sirikale. Ngotia yochi. Tuma nyinti mba zitele kwa urusu. Mwezo kulinya kagere. Paka weku sanga. Olinacho wali oko zeyoko. Tonono zanga biotala ba. Gwe, njaga lankubulile, HDL, mbirigo. Kati nga sinana wakubela, kwe kuita manju. Gwe, chetule seri. Ya. Tata wakubogele, alimuchi, murusuku. Yeba se. Yezi se, njaga la. Mante, balo uza nukulo uza, ya fude. Itabu nabu ni mtu wadalo uza, ya fude. Bakenzo kulaba, nga bogiraga mba tujeshi boku. Ngazuku ka. Alimu kala ambira, agamba nze siva wano ngati mumpade bogere. Siva wano ngati mumpade nakaiza. Tata wa Florence nsi, iye, ye nyini, tagala kuva wali. Agamba ya gana mchala we, ayagala mkazi we. Choka mkazi we ya agamba, tavao. Choka ate, nebo ugera agamba, tavao. Ochimanyi nti, nakaiza alieri anyonkideri. Nakaiza anyini deyo, nakaiza yambalubu kwe, ye nazebuto. Nakaiza anye. Nakaiza tayagala kubira ndala wali we nyinyi nakaiza ayagala kufumira tata wa mchala kogeri iki nakaiza siye mama wa bogeri buterevu ate mama wa bogeri afumbirwe tata wa mchala bogeri golaba bijja nange sibitegira bulungi bibuzabuzamu ne bagala kufumirwa tebezira Simanyi bulungi babezira nenga baganideyo ekirieri buli muntu ali kutembere abantu baduka bano bali kwanoka kukundu bano bayombera wano bano bayombera wano bano bayitira wano buli muntu abuma munne buli muntu asoza munne kitu nsemi sindo kulabanga tuvajo kati kye kidako ekina sokedeko nga nkusaba nti obo manyo kusiba wani bado tusibirako nti wali osabye ko ne kugamba osaba tusabireko Ndozo mwami chileo uchila bache mkugambi. Ale, medeo. Ilasi mwete kefukuvao. Mwiliba nafukuna. Aneda gamba mlangira mwama. Karuwa chitwe gaizilo mlangira nga wetu. Yofu. Get out of here. Banange, mwami chileo uwa. Katike chisera. Chono yoja chifu. Kwa ule. Omlaru na omlamu. Wango li mlamu. Tambla tuvile tuwekele mirembe jafu. Kale ndi mlaru. Kakati ugwana migo. Njagalo kutegeye. Hancho manyi, ngenda kujira ye mundu. Jijeyo, mva ku police. Nga ngenda kubalo pati muzikite ye mundu. Nibangama te mundu, mujina mateka. Raya mujikoseza, musobolo kujuboza. Nikinuma ne nsirika. Kati nkomye uwalo. Ngenda kona buli fujeri subuka. Njagala mkube mundu. Njagala mkube sasi mfe. Tuwekoto wange obuinza mwena ku mundu. Mbwa kizeno kubo mundu wabanya mkazuwe na umwana we. Rua chifu chankiwa. Rua chifu chankiwa. Wait, kenzude kiki bishibanga kyendoza kitufu ngagwendoza ntijalaze nga kitufu dalajalaze twegatte tusabire sajjabbi obwongo bubanga kyebumpadde nga kyekyo sajjabbi kyakola wali wakabi obwongo bange bunga sajjabbi azeyi wa mulakira be yambandi bo mutufu kwese otu akamulira kuvasana obudde bugendere otumulo kucho gumukono mwerete kulisa bwabanga zeyi wa mulakira tewali bulamu Omusajjo omudumu gwe mundu gwafulumiza nze buzi wasindayo. Simanyije nyiza kujja mutima kutambula kudda wa musajja oyo. Ebintu bino byonna bibaddewo naye nga biva ku muntu ogwo. Musomesa. Gw'oleese bino byonna. Gwe wekifuula nti bakujja erubaga ne bakusindika ebuwooyi. Buwooyi ogenda omuteeka buli maka buli wamu buli wamu buli wetuuka nze banjija buwooyi nze simanyi ekizaavi obuuzibwa. Buli wamu buli buzi ogenda omukuba buli muntu. Uchimanyi kuguru. Kuguru. Tuwa nusoma bikoro vya sapule makumi habili mbitana. Musomesa. Ozemwe bikoro habyo.
Omanye kizibu kye. Bade nyaka tuleme kwero maruma. Tomdaga bizibu. Bade nyaka tuleme kwero maruma. Ojandi sokuda mu kumpa kumpala. Sikuwarampie. Oyongereza wo wakomye. Kuguru. Ari katingira kula giranga musomesa wa kisomesa chebuwe. Satambo gino amunajulo basajja bijja. Yeah. Musomesa. Gen. Musomesa. Ebyenda tebinna bakudda mu mbuto lwange sibiuli. Omwambe nzire yo ku mundu yo genda. Inze. Karanza. Genda kankulinda katukulinde wa. O yatati yambwa. O wange. Inze siti yambwa. Kwa tati ayo. Wanko wabukoyi. Eh, wachi tondekako. Gweze wa manti zifanana ziti. Agnes. Chichibu. Agnes, wachi we maze mwaka tiwa. Wachi we maze mwaka nigusa. Kani gusa vyevi. Mena, orudisha ulekele keni lucha mzi. Nadube sempata. Nize sibite gela, yogele orgando uruangu. Imagine. Gwe no tambura. Nogina nono nyango pala upazi. Mwa wesiye kumutu atakuliko ngumutu wa kwa galari wa nino. Agnes, wachi onswaza. Agnes. Tokaba. Panange nkubule Joshua. Webala okumbulira naye webulirirde. Onesibyeko sikuliko. Ompalirako. Bine ebintu byaffe tosobola bitegera byange ne boogera abo. Nyojja ne lutwane ku kereziya. Gwaba do yagala nkuyita ontwale. Sisobola kuyita ontwale bambi. Agnes. Chichi. Bajja kusanga ngutteko baddemu bakuutule. Olume. Agnes. Chichi. Kino kiyamba gwe. Njagala ofuna amagezi. Nina. Agategeera. Agnes, principal akunoonya. Anoonya. Tukyagala kusoma. Tukyakola kosu waka. Tukyabira muleki chazi. Agnes, ogenda kugwa. Okugwa? Chogamba, institution yonna tewali yali agudde. Principal kyagamba. Joshua. Banange cyo kimpadde sanyu. Mwemanga zenge ndo kuba sosi. Nina kweti kawadi yo kugwa. Ndi musanyu. Kwecho. Agnes. Agnes. Nja kuzumia gwe. Nzuno mpuzumia. Bali okeba keke mienga akakuku. Nja kuzumia. Nganga. Umsajja. Hauri de wa the entire house of my zeo. Hey. We ni mukukunonya. Nze mbabwe. Ovabweru? Mbabwe. Omusajja omulabye. Ali mu lusuku yali de mpombo. Oba ali maybe akaluko kalenzi. Nze ne ntwala amapaati gano. Amfubutude bufubutude. Akufubutude. Ne mugamba ndi anti nzomanyi. Mmanye dagalali. Na ntabukira nakwata manje nagamba ye kale ekyo kyenjagala. Ha? Nkube kyasi. Mkube chasi. Agami ito mkube chasi. Hey. Tochi mkuba. Katari na agara tuweza problems. Agara tuweza buzibu. Ochifuna. Tomkuba sasa. Chireke. Katukenda kola. Tukole tuti ya. Ito kukola kakati kubila Omar. Omarasi wa. Iye wa salongo. Eri asiru kwa agu. Oyo. Oyo. Omulangati logo. Gwobo kubila. Aten kwe gaidi de. Gwobo mkubila. Mugambe. Ajenga yamba de. Ngomutima kukuli date.
Chiriowa, olina mutima ogutakulabika nakatono. Oyinza okutuddirayo maru n'omuyitira mukodomiwo. Bwana amulabako, ajja kukakana mampata. Nina mukwano gwange, RPC weno division, Ruweza, gwe tubatuleta. Obo buzigo buzigo bosimude butsimu. Mazimude buzigo. Leta oli. Ruweza nuleta wena. No, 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 Ruweza amainja gonagalina. Ulwakuba nekisa mukakamu. Ono tagwana mayinja. Eh. Ono agwana Omara. Omara ya sobulo msajono. Agwana Omara. Enziyo nema nyomu. Kale kale. Tuja kuchira wengeri jetu kolamu. Tuchimalizi. Mnangira. Pozi njogede kwela ne dokita. Dokita Recho. Dokita Recho ya gamba. Takutegela. Tamanyi rudachi. Rutufu luliko. Na hiyo njini teete gila bulonji. Kuya. Msonga za mchalo mu. Nakaiza. Dr. Richard, I've been in Zamu now. I think my insular watching is I'm getting fun away. A saga la Kuraganti Nakaiza is an issue. She's a non issue, Mufamile Yaf, Mugeni, Yajakuchara. Baba Tata Mama Wabogere, like we are trying to younger Mama. Babanga child one, why the brother? When I watch him go back to Babon. But to panicking and gamma to Mujewunga, yet a Nagara Kusibula, to Bangaba Muti day. The doctor is a Gamanti no at the Nakazanta Gena Kutuala. Ah, Doctor Richard Gamanti, Mugaza, at Amblam Zimul, I'm Soza, Bamita Kum Mulukuwunga, at Jurak Mukona, Ayala Mukona. Sweta no sewa. Bulonji sweta ndenga. Bulonji. Sasa kumpitia kumwala wangi Agnes. Agnes? Agnes namazi. Gwe mama Agnes. Ze mama we. Chichi atenga we yongera yo. Mama obera mama Agnes. Sobola kukuona ko. Wachi. Ubuko. Kakati osobola kunyamba no mpitira ko. Mama, is it Joshua? Wamara Joshua. Ma, try to gain so an agonist. No one knows you will catch you will get it. Nature to yin girida. Mamma, you will get it when you get up. Why no more, Umbra? Bagging an acumbaga, bagging a bagata. Narim cononida, Uram of Agonist. I didn't fuchi, I didn't design them. I'm willing by him bamuzena, Muzeri. Agnes, that you undabo, that you am fulida. Agnes, tacha soma mama, tacha vira mukirasi, ni mukirasi tatu wa mwade nakatunakamu, agenda kugwa. Iteki sente zote kamu kukujano kusoma, zitunuhuli demu, zinuma. Mama, njagalo mbuli, abiveko, ade mukirasi asome. Nae, za nyambo gendo mpitireko. Mama, ngapiteka osu, hanti sovula kukonako. Excuse me, Nakaiza Chigoyo Gerako. Nakaiza is a very humble lady. Muchala Muntumula Munyo, Ngabo Chegera, Tayomba, Takala Muka, Ayogera Nakasekoseko, Gayamuni Gidewa. Doctor Richard Anson of Wiley's. Now that is bad. Huh? Langina? No, Simon Mangum Tramanukaka, you cannot be waged. Gayomba? Yeah, I'm a soza. Hunt up a road man, you call a food young Maricola Cotoli to Chitigan Nakatron. Tabanga Nakaiza. Harina, a blue with Wabi Virala, the Bissiman. You take cooked to Mulam. Huh? Hey, you come to think of it. Nakaiza, what way Barwa Giampa? Whatever. He barwe. Najitika. He barwe. Yari Gambachi. He? No, nye barua. Hata baba wala wanyo kule fujo. Simu wala. Galiye ba fujo. Sensukura yako mamu. Lagines. Era dima. Era dagines. Sweta. Bulwanchi. Oliyoto. Bali batia. Balwanchi. Alisa Bridget. Bridget Mulwanchi. Simu wacho ntunugida bote. Agines, nkwe uunya. Rachi. Wafumbirwa. Wabijewa. Baku vidama siyo.
Nange ebigambo biri wano abaana boogera nze gwolaba sifumbirwangako ndi wano wonsanze okusomera onsoma Agnes ffe tubadde Lubaga ne taatawo tusanze toliiyo taatawo n'agamba amanji wafumbirwa n'agenda giwafumbirwa mu kyalo nze nensalawo nenjijja ku ssomero nze kankubuulire analaba otambulira obwerere nga gwanoonyanjiwa kubanga nze sifumbirwangako nze gwolaba mbeera wano okusomera nesomera siyo sa kyomanyi kiri ekyo nti nina okuyita ekisaawe kiriba kituuse kuba omuntu w'amaluso nebamutikkira aba alina ofumbirwa anja afumbirwa afumbirwa omusajja nga tazze babazadde be nedda kikyembadde ntegeeza mbadde nkugereza bugereza naye nebyokufumbirwa sibyendiko ekintu kyenfaako kusoma kusoma kwokka sirina kirala kyendowoozaako kuleetereyo ku kasooda nze ndi bulungi n'ekirayiko kyanyinze Agnes, ate boogere, ate Joshua. Kyoga twenda kyobamanyiiko. Okay. Bakilasimenti bange. Tewali ekyamaanyi kiriwo wakati wange na boogere na Joshua. Naye wewali bawo ekikyuseewo omu ku booli mu. Mbadde njija, Joshua andagiridde w'oli. Mbadde nsembera bwe tumukwata mu ngalo. Agaanye mbuni n'atya obuko. Kyogamba yazikukuddeko. Joshua, kali. Tulizukira, fena tulizukira. Tulizukira fe mu kitiibwa kya Yesu, olw'oluvannyuma kw'olwo. Nga kitaffe bwe yayogera, omuweereza we ng'afudde. Tafa bumbura era lizukira ngese ne wedewo tulizukira fena tulizukira mulyeyo mu mayumba gamwe mwebase mulya munywa mweyagala naye mbalabula mbala abiri omwana wange ne mukazi wange oberanga tebana bakufuruma tudde nabeeka ngenda kwekumako omuliro mulyoke mutegere kikyo kitegeeza omuntu okwettira mu maka gamu ndayira mbalabula nze sajjabbi sajjabbi libeera sajjabbi kati esajjabbi kali bafuukire sajjabbi obulamu bwammwe bwonna mutekitegeera nti siri muntu mwangu nnyo abange mundaba ng'omuntu owa bulijjo kati kanneette wano neetegese mbala abiri teweta oyagala ki njagala omwana wange ne mukazi wange lwaki mutuyikiriza sijja kukkiriza kufutyankibwa sijja kujogebwa mweyita ki mwe musoso gagawala mwe mwateekawo eddiini mwe mwatandikawo eddiini wano anywe enjaga mugenda kukitegeera nkoye ebintu bino bintamye ndayira Wa Joshua I can slap you now Sirika toba ko choyogera Joshua saga nange nyo Joke with Agnes, but not my mom. Mama, I'm going to be here. Shut up. To your girl, Joshua. Joshua, leave my life. Get out of my life. You won't want to move here. Name Bam planning to move here. Umuntu ang woman and Angamba the miracle. Yagenda okuba mukazi wo mu maaso ngenda kulemerako nja kumuwasa oyo ngenda kufa bubi naye mwenna mugenda kufa bubi nga mweyagula nga mwetakula mugenda kutambula ng'omusana muzunge mubuleka amabuliro eze nyumba mwe muli kati muyinza obutaide mukuzaba kamu nga nyumba muzina nenge temusobola zaba kamu nga emmotoka muzina nenge temusobola kuzivuga nga emmere muginange temusobola kugirya
nga sente muzina nga teziba yamba lwakuta sajabi mbara abiri bwa batwana furo mukarongera mutabani wange mfai mbafirire ngaba julisi sajabi kati mujulisi abiri kumi na mwenda kumi na mnana kumi na msambu kumi na mkaga ogeleto ulira kumi na tano kumi na nya tulizukira fena tulizukira tulizukira fe mchitibwa cha Yesu kumi na satu kumi na biri kumi na emu kumi nga chitafe bwe yalagira kwa muweleza mbala abiri mwenda munana musambu mugenda kuchitegera lwaki mwawambye abantu bange mukaga ngenda kwoyocha nitowe yocha bogere uyo neka izaruwa mama we naha iza ulira mitana mama ulira mwana mitana mama atakati amitani ya mama wabogere amuita atia kukwata titao mitinya zara rocha mita mama tano siyocha nanyo bulungi nyo sweet anonyo naso bulo okula ku mutabani wange wane mutabani wani oba bogere Francis gu mama wa bogere nga nsanyi sokula ba kare era denyabo era de sweet anonyo sweet anonyo bulungi nyo akateve sigwa mumbejja mulumyo omutwe era siyenze katolo gwani anejagira ati zendi metroni wawe metroni wawe owachi owe mbaga yabwe gwata mainte mbaga yababogere yengedde imbaga etuse in fact yali badde wedde nokugwa ne babadde mukwanjula ne bafuna mu obutakkanya okwanjula okwanjula kwawedde kwawedde Baba demu kwanjula ni wafuna mwabu takanya, no tata wabogele agamba Lubaga, no mulangira agamba na Mirembe. Yali tata wabogele na yechakula na avayo, nada kusaidia Agnes. Olani ya tudeunga mama? Sima njini, nangeba nyumiriza unyumiriza. Katifetu wade tuluwa no kusomero, nga tata wabogele ze, anonye Agnes, kumutu wala Lubaga wabaga tene wabogele. Ono nyese? Nyese ono wange ya kajia mchadu. Yoye njini. Chovola banzize mpondera ebintu ebirimu nakaiza bwe bitwe bitero okugwa muzayi sajabi yazo wano namunona namutwala kati olwani yanonyani sajabi yanonyenyese bwe kiri embaga yawedde embaga te yawedde twagenzo genda yo ngate bogere ali wa ba Florence twabadde tuchali awo ngane muzayi sajabi azze afudde sajabi yafudde Teyafudde, yefudde afudde. Kakati fetu abalesawo, fetu ayise manju ne tudduka, tetumanyi biki byaddiridde. Naye sajabi, era ebintu by'okwefiisa abizzeemu. Ne, ebyo si bino. Kakati muwala, owa mulangira omanyiiyo. Manyiiyo. Kubanga ne gye bali nali manyiiyo, ne basenguka ne bavaayo, ne gye bazze nategeddeyo. Mbadde nsaba munnange ontwaleyo. Nze ngende wa mulangira? Hey. Ntayi. Niye nkubulie muwala oba oganye okuntwalayo nja kutuukayo ntuuke ewa mulangira mwesimbe mu maaso mugambe tisijja kukkiriza muwala we kugenda na mutabani wange ekyo sigenda kukikkiriza okiwulidde era mugambe nti nze maama wabogere amuzaalira ddala owulidde n'abasigadde ba nabo bagambe Kajakan namun nyumbang, mau mandi cik. Mama!
Bwana ukwate kitawo. Kuvuma kati. Satu. Chana chito chile. Satu. Chana chibiri itia. Kati na magatile. Agende kusatu. Agende kusatu. Bwana ufoke. Bwana ufoke. Mwana uza nsaga. Okuzari wa kumu na okufo kumu. Boge numba. Ne mama una ye muagala. Nenda kaiza na ya iteo. Uli aja. Aya malacha. Aya nguwe. Aya nguwe. Kati wasumulu lenu. Amara kuita uwa. Mpitako. Tad. Kano koko ze kapia. Sikate gede. Chaze yoni jembla mbwe nseni. Mchaga saji. Kupaka liko. Mwana uya zitu yoke na buwe. Naka izaluwa. Kano. Naka iza. Naka iza. Eloi nini ya ino kuhita nini. Amu tok. Bonsembe ranga neyochi. Mwana uya ze. Naka izaluwa. Mchayu naka iza. Ali mkujia. Akasua mrese kokamu. Akasua kwa kubirikaruwa. Musaja mkuru. Omukazi ayambala ajia. Aiteo. Abadole gala atabule ngabu abate. Mbabaya gala. Bamara kuito bombi. Niri wachue kulebiechi biechi fala. Biechi fala. Wachue kulebiechi tumbavu. Biechi tumbavu. Kwe kulebiechi siru. Wachue kulebiechi gambiti nini biechi jao. Echitono chechiru wache chokunzu biro mukazi no mwana. Teri aya gala naka iza. Omukazi ya charabu chazu wano. Akua gala. Tanja gala. Chendo gara nchimanyi. Chochimanyi. Nzeni msaja nteka teka mbaka na Dr. Rachel. Nchine kwa buino. Tolina buino hali udawa. Hakua gara. Tanja gara ate nchinyo. Elio buba lia achavu. Hakufabi tole. Bio kufabi tole sivuli angana kubiyo yogera. Chewe jabi yige. Oiya biyiye. Mwekule mwomulimu. Mwekule mwomulimu. Mwekule mwomulimu. Choyo gede tusabile nyo sajabi. Kwa msaja watu nze manyi kati alimatiga. Musomesa. Okimanyi nti ebintu bino byonna bivudde ku gwe. Ntya, nze nayise omusajja we mundu. Lwaki mumpalamba? Sajjabbi ayinza okugwa mu lukwe. Sajjabbi ayinza okuba ebintu yabitegedde. Biki, ng'asala magezi gakuzzaawo kintu ki? Kubanga nze bwe mbala abalamu, Sajjabbi takyalina kasente n'akamu. Yadde kikumi. Mwavu. Ziweddewo. Sente ziweddewo. Kwa sajja bizenda buli kintu kimugenzeeko. Mukazi we yagenda ali wamu. Ennyumba ffe tugirina. Okiraba ndo. Boogere ye kyanze ffenna tulaba. Namwegaana kitaawe. Ate jjukira musomesa abadde muntu we nnyo ambadde ku lusegere. N'olaba naawe akulekawo. Ebintu byonna bwe mbyogedde mbitegedde. Ani ayina ennyumba ya Sajjabbi? Nyumba ya Sajjabbi. Musomesa, kati bino byonna biri wano. Gwe munne w'oli mukulu munne. Gwe gwawuliriramu. Gwalungamya buli kimu. Kati gwe yimuka, gende wamulangira, olabe Sajjabbi. Wonna ntegeddewo. Wonna bwe munnyonnyola ontegerawo. Ennyumba ya Sajjabbi ani agirina. Naye okimanyi musomesa nti ffenna wano tubadde tusazeewo tugenda mu kyalo. Naye ng'ogamba lwaki atulese? Kati nga gwe weddiini, genda obalyowe, oba nnyonnyole, akomewo tugende mu kyalo. Ate sina kya ddiini kyokka. Ate ono mukulu munne. Ekyo mukulu munne kiri awo. Awo tusooke tuleke okulunawo ennyo. Enju ya Sajjabbi ani agirina? Ogambye nti Musajjabbi ali mbuzi. Genda onone Sajjabbi. Ekyo mukikonyeko ne mukikomyawo kiruwa. Ebintu bye musomesa ebintu ebizibu. Sajjabbi ajja kigga. Ajja kikunyonnyola iye. Ebintu ebizibu. Olaba naye teyagambye. Kati nze nzire wa wani? Gende wa mulangira. Abange. Gobo mujayo. Ebisogere bimamazi. Katusanyuke fena. Katusanyuke fena. Katujaguze fena. Katujaguze fena. Abana ba Katonda bibanye wano mu kigwakye. Tuli baluganda bandemo. Tuli baluganda kitaffe y'omu. Ffe tuva wabwera tudda wamu. Ebyo nanga bikyali awo musomesa gwatukulembera mu buli kimu mukajanja mukwogera ennyo musagaliko mukatinko mu lugezigezi yeggwe kwe gamba buli kimu ekijja yeggwe naye mazima enjala egenda tutiramuku lwaki tukolayo ka oda akamu bwe kati wabula kalanze yogedde ensonga wabuli kimu yakulembera era sayambadde niramu akantu sennaku ziyudde akacupa ka soda wa nange siri bulungi baba wa akabbo
Kati akabo mbira musente mmeka. Toyogera kabo gwenga nawo sibukeri buwoyo lina mukatuli cha awedde mirimu. Oza buwoya buwoya wakateka musente mmeka. Akaba akasinjo kaga. Kamusoda akabo wiki namba kabo kasinji bina. Nito lasha mesono muli kukumwa. Nzuni. Muka ite ukindika. Mpitako mbama waluwa. Mukaga. Kankoreze mutegere nchendi kochi. Ndiba naka izaruwa banange. West Mulus. Amara kuita huko. Mamma, na ye mfiriri dedini, yenze senti sajabi, omutukirivu. Sajabi omujulizi sajabi. Wewe omutukirivu oli papa, papa yagaba omutukirivu. Biri! Biri? Nakaizaa!